Happy birthday Rema Namakula. Batyekoze kumakya g'olunaku olwaleero. Bampita Vicky nsinzira ku Vicky exclusive buterevu ne Wonderboy UG. Thank you so much for subscribing. Video nkusabe jimpereka like. Atusobola okubeera nga ate tutandikirawo as usual. Tuli proudly sponsored by Biva Organic Natural and Healthy Products basangibwa ku Access Building Raga Road. Genda bakujjanjabise eddagala ery'obutonde ate ye Hajati Kalodo musomi wa dduwa singa oba oyina ebizibu ebikusumbuwa ebyenjawulo mukubire ku namba y'essimu eri mu kitabo ekya Qur'ani essembyayo 067. Amazaalibwa amalungi aganyini Dimpo era nga ye mukyala Rema Namakula, mukyala Dr. Hamza Sebunya. Olunaku olwaleero wamaggwe awezezza emyaka egiwererako ddala newankubadde nga bw'eri enkola y'abakyala okukweka emyaka tasobodde kubeera nga ate agitubuulira. Batandise celebrations olunaku olwaleero ku makya era nga Evelyn Namrondo abangi gwe mumanyi nga Evelyn wa Rema atandikidde mu vibes za waggulu nnyo okustylinga omukyalo ono Rema era nga omukolo ogw'olweggulo gusobola okuba nga wamaggwe atuukaganye n'omutindo gw'ekitiibwa ky'erinnya lye sinakindi n'omutindo ogw'ekitiibwa eky'omwami Dr. Hamza Sebunya gwalina. Tutegezeddwako nti akabaga kano oba celebrations zino zigenda kukwatibwa buterevu mu maka gaabwe nga bwe kyakolebwa ku mulundi guli newankubadde ate ku mulundi guli bakisussaamuko. Rema n'agendako e Dubai era vacation baamalayo kondooza week teyalinga emu n'ennaku nga ziizo nga bali kupepeya mu bupepeya era weewava n'eŋŋombo eyagamba nti oba oliawo mwami Hamza Sebunya kwe kwevaamu n'akola ekyo Rema kyali olunaku olwaleero nti kati maama wa baby ate omupya. Rema emyaka gyagenda okubeera nga aweza agenda kubeera nga agitugamba ku kabaga oba ku celebrations zigenda okubeera nga ziddako. Just kyenyinza okubeera nga nkugamba weekumire bwekumizi ku mukutu guno ogwa Vicky exclusive oba Wonderboy UG osobola okubeera nga omanya byonna ebigenda okubeera nga ate biddirira. Dr. Hamza musanyufu essaawa zino, Evelyn Namurondo musanyufu, na buli muntu sekinoomu ayagaliza Rema Namakula ebirungi. Ali mu ketalo oba ali mu kayisanyo akokulaba nga olunaku olweggulo akawungeza akolweggulo ensonga nga bazimalira ddala bulungi.